Weesike. Yeah man. Omanyi guli omuziki gwaffe gwe twakuba gwakwatayo. Eri yali iti mwana. Eh, gali magi. Eh? Gali magi. Toka mwana n'okoonamu. Okitegeera. Omanyi gwe buli woyita wonna eh, osanga abaana bayimba gali magi. Okitegeera mwana. Atwala mole oyagala nguddemu ngukube. Omuziki gwe twagubakuba lasita mulo. Mwana eyo nno yali iti. Yali iti twagibakuba bubi nnyo ne bakkiriza. Ate kati kiki? Gwe ki ekikuleese waffe ng'ojja ozunga twayogera tutya? Lwaki ozze ewa ssenga okunsazasaza onoonye ki ewaffe? Lwaki onzungirako? Kati ssenga aba kutegeera nti yegwe taata wa mwana manyi kyeyandinkoze. Mwana bw'olaba we twajje twakwefa kijja tolabye nga twabadde bako. Ngenda mpola nkwegayiridde ebyabukoobo tobinyumiza nja kukukuba. Nja kukukuba. Mwana nakwesonyiye kimanyi kyonjagaza. Lekeraawo okumpita mwana naye mwana ebintu byebyo byantama lekeraawo okunjasamira ggwe lekeraawo okunzungirako. Okiwulira nja kukukuba. Nja kukukuba ate ommanyi. Kati olaba bwe twajje mwana ffe twajje tuli bako watulabye. Buko ki bw'oyogerako gwa njasamira nfasiza biki buko ki bw'oyogerako gwa njasamira ojja ozunga olinga obulwadde bwa kuno. Buko ki tetwakyogerako nti oba oyagala okujja ewa ssenga sooka weetereze osaleko n'ago agaviirigo obeere omuntu ategereka. Lwaki onzungirako gwe musiru gwe nja kukukuba. Neegendereza nkwegayiridde ssenga abakutegeera ggwe lekerawo ozungira ewaffe ontama. Naye Matale mwana nange nakwettalako. Ontama lekerawo n'enjogera y'ekisiru mazale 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 lekerawo n'ebyekyayo tebinkolera nze. Okuzaalamu omwana sazza musango ggwe tondeetera kwejjusa. Mwana tenga obadde omanyi wandibadde owesika n'ogenda. Omwana wange nze muzaala naye gwe kitaawe ojja kundeetera omukyawa ggwe lekerawo ggwe okunzungirako. Owulidde? Omanyi mwana ekikuleeta wano si kya mwana. Tonjasamira na mwana lekerawo ggwe nja kukuba. Ate omumanyi. Kale nkubuulire lwakuba olaba abalasita babikwata mpola okitegeera. Bw'otanneegendereza na kunkwata bulungi nja kulaga omwana w'amalalo nti wafa dda ggwe. Mwana ate nno bw'oyogera ku toto wange nyiiga. Ogenda kukola ki? Ate mwana kyenga ebikulese bya toto wandizze wano linnyamu. Wuliriza. Ate nno mwana weeberere mutetekanti. Waayo nkube tosiruse kunkuba yitawo nja kukukuba ggwe yitawo. Ate mwa yitawo nja kukukuba. Vaayo yitawo. Vaayo nkube fuluma si kyekikuleese. Musiriwalira katerekerawo ozungira ewaffe. Nze nkubuulira. Genda mwana weesike. Lwe tojja kyagala. Weesikemu. Nkubuulidde gwe yasaamirira. Kukuba ensonga lwaki nze nkugoberera? Naye mwana nkubuulire. Kimanyi kano kamazale kye kanjagaza mwana. Okitegeera mwana. Kaddeko kitwa. Kannondoola. Man. Ojja kukalinnya mwana. Okitegeera. Ate bwe kateegendereze nja kazzaako kubanga kajja wano mwana. Amanyira nnyo. Wano tewali wagenda kumanyirira mu maka gange. Omukolo gwange nnina okwemalira, saagala kumanyira. Bajja kumbulira wa gye bali. Saagala kumanyirira. Mwana owange. Kalungi, ovaawa. Ovaawa n'omwana wange. Mwana ki? Ovaawa. Olaba nvaawa. Kalungi saagala jjoogo. Saagala jjoogo. Kalungi olina kaki? Maama mbadde. Olina kaki otandika okutwala omwana wa mwannyinaze? Oyagala kwegatta ku bano mu njooge nga bano bwe bazze okunjooga. Mutandike okuleeta ebintu ebitali njaamu. Olina omwana wa mwannyinaze mumanyira omuzunga naye ozunga naye waaki? Maama muwala we yakutte eno n'enzija eno. Sinnaba kulaba ku muwala we. Gwe nno eryo ejjoogo erikuzunza. Kalungi saagala kuntabula mpa omwana wa mwannyinaze. Ate kiki? Gwe olina ky'onnoonyaako. Wandeese kwogerera mukolo ngwogeredde guwedde. Era bwansasula busasuzi ŋŋende sira kirala kye ndiko. Ogambye ki? Kunsasula. Kalungi ogambye ki? Kunsasula maama. Obanja. Mulimu ki gw'okoze? Ogwo omukolo bagwogerera. Mbuuza gwe ogwo omukolo bagwogerera ogwo nagwo mukolo. Maama wampangisiza kukola ki? Bwe guba mukolo ki kye baleese? Maama ebyo byammwe wandeese kwogerera mukolo nze nategedde kugwa bintu. Saagala kuntabula Kalungi. Bw'oba obanja manya nti oweddeyo. Ekisooka olidde n'okkuta ndowooza olabye ne ky'ova okukola. Ovaawo eyo. Musasula mmere wano. Wandigenze mu buliri ne weebaka naye olaze nti nnokkuse n'otambula n'ogenda mu kabini yange. Nkoledde mmere. Kati ŋŋenda kutandika kulongoosa kabini lwakuba ggwe. Maama tewandimpadde mmere bampe ssente Kalungi zange saagala ngende. kamanyiiro. Mbadde nsaba. Oli mwana nkuzaala buzaazi nze mbakuzizza okulidde ku mmere yange. Bwe mba nkwesize ne nkuwa ku katiibwa kubanga emyaka gyo ne sayizi yo si ggwe osaana okubeera omwogerezi w'omukolo gwa Namusoke. Obusungu bw'onteekako nze sibimanyi ebintu byammwe. Tommanja. Tommanja manya nti waweddeyo. Ekisooka kya byonna N'engoye z'oyambadde zennyini, ekkanzu nagikupangisiriza, ne kooti gy'olimu nze yagipangisiza, engatto z'oyambadde zaali za bba wange. Kikyonjagaza, kikyonjagaza Kalungi. Abaffe wampise mmire. Kati omanja ki? Maama twateesezza mmere, kati onnangira bulangizi. Nja kulangira paka Kalungi bw'oba onjagaza eddembe. Kola bw'oti, wayise wange ojja. Toweta wana todda eno, kola oti. Kubanga nkulinako n'ekiruyi, simanyi mwana wange gy'omutadde. Oti yita wano Kalungi, nviira, tontabula. Tontabula, genda. Tonsasudde. Nkugambye nja kukuba kibooko paka ng'ovudde wano. Sagala kummanyiira. Kubanga ojja kunzijja mu mbeera nze nkwate omuggo nkukube. Mwesiriwaza muzunga. Oyagala okwegatta ku bano mujje mu nkyankalanye oleete obuntu obutategereke. Kalungi engatto z'omusajja wange ozikomyawo. N'engoye ezo nzizeeyo gye wazipangisiza mmanyiira. Beesiriwaza nnyini. Onoonya okundeetako ejjoogo mutandike okuleeta obuntu nga bano bwe baleese. Kale omusajja maama muto mbadde mmumanyi naye nga sisuubira nti ebintu bye bino bye bagenda otuleetera. Bannange. Leka mbuuze, senga nga mukambwe nnyo, mubeerawo mutya naye? Kirabika mmwe temumutegeera, tobeerangako naye. Kati kankunyonnyole senga wammwe naawe omutegeere. Senga, gwe senga awo, nze maama wange. Muyombi, okiwulira, ate ebyokulya abyagala nnyo. Avuma kuno ku kyalo kwonna tewali atamanyi. Erinnya Namusoke, kasita omuyimbamu nja kuloga, nja kuloga, nja kuloga. Ffe twaswala dda ku kino ekyalo kyonna lwa maama. Taswala kwogera nti mulogo. Ye, maama akyogera. Naye kati olwo mumukola mutya bw'aba ayase bw'atyo okumukkakkanya? Kati kagenze ewa Loola. Ajja muyombesa amuvume byonna by'ayagala nti mukambwe. Ajja kumala akkakkane. Ajja kwesibira mu kisenge kye akkakkane. Ffe twamumanyira maama. Tewali wano kipya. Ate olabe kayombye awo. Gw'obadde owedde. Akuba tasaaga oyo. Saasira ffe ababeera naye buli lunaku. Yoyo senga wammwe. Maama si mwangu. Olugira tumuyiiyiza naffe maama waffe. Ne tumugulirayo kasoda ng'ako oba kanyama. Kale bw'atereera atereera naye bw'alinnya ate alinnya bubi. Yoyo nno maama buli kimu ky'omanyi kiri ku maama waffe oyo. Kyokka senga ekimukakkanya kulya. Ati oba olina okuyiiya n'omutetenkanya, saasira ffe ababeera naye buli lunaku. Senga akakkanira ku byakulya. Naye bannaye senga mukambwe. Maama mukambwe. Kati nze naasigadde wano nze ali ku buzibu. Nze sooka onnyinyonnyole. Kati olwo byakulya ki omugulyayo kakakkane tomumalidde eyo. Nnyama biki? Mumuyiiyizeeyo, mumugulireyo akanyama ako. Ayagala nnyo akookyako n'akacupa ka soda. Munaaba mumaze naye nze Mattu namumanyiira. Takyantwalira nnyo budde. Era akanyama kagenda Robin ajja kukakwasa. Kye sibagambye kubako abazze wano be tubadde nabo mu ddiiro kwe kuli eyazaala Muloolo omwana. Kati ekyo waanaakitegeera. Yaani. Yona abadde n'ebiviiriviiri oyo Rasta. Rasta mpulidde bamuyita Rasta oyo. Lola yavaawo n'omurasta. Naye kati olaba agenze ettabukira ono gw'atamanyi nti amwagala gw'atalinaako bukakafu. Kati teebereza oli. Balasita kye mbamanyi. Nkulaba oli musanyufu. Leka naawe siyinza butaba musanyufu. Balasita babeera cool. Tompulira biboozi byo nabikoowa Robert, nakoowa ebiboozi byo mu balasita, balasita. Ekito kyange ekyo kigezi ate nkyagadde. Twaliza muli kigezi biki? Omanyi balasita gwe kye kitegeeza. Kirinda nno senga wammwe kyajja omukola. Nange yantama. Olaba atabukidde ono Kalungi. Kati nedda nga bakuleetera omuko nga bakuleetera oyo. Naye gwe balasita benjogerako bamanyi. Enyo wulire era naawe enjawulo zike ebiviiri bye bimu. Balasita tuba tutegeera. Ku luno senga bw'avuma Loleta nange muwagira. Atya leka naawe. Musajja ki oyo gwagenda otuleetera amazima gennyini bannange. Yoyo nno. Ate oyo ali ku kituufu senga tayinza namuvuma. Kale linda. Maama ebyo tabyagala, ayagala omuntu amuweesa ekitiibwa musajja nga mugagga. Naye Robert nze mbadde njagala tudde eka. Maama muto oyagala kugenda. Nammwe musigale kati lwaki mutulekera maama bo? Kinkana twakatuuka. Mwandigenze wakiri senga wamwe mumaze omutuddizaako mu mbeera. Asenga tugenda muzza mu mbeera. Ekyo nze ngenda kikolako. Tulambule ne katundu, omanyi ebbanga tuludde nga tetujja naye. Owaye n'ogyolambula wammwe. Tumanya nnyinza ofuna ananfumbira n'ettooke. Nakoowa abakazi bo ggwe, nakoowa ebizeezeze ebyo ggwe ebyo eby'abakazi Robert. Wabula gwe ne Loretta Nze kulambuza. Kino ekyalo kyaffe. Otumye weesitukidde. Tugende. Leka naawe kakkanako naye ebyokola tujja bbiraba. Bw'oba olina transport owuwo, nze ngenze. Sirina lutalo. Leka naawe. Lwaki ontulugunya Kati tugende then. Tugende. Genda tewali kyakukola. Wamanyi nze ngenze. Bino mpisiza ddala bubi. Wange oba aliwa? Mu kisenge awo gy'ali. Kangende tandika munnange. N'okukuta akagere empaka eri. Mugende musookere wasenga musooke mumulabe. Mumanye ky'aliko. Naddamu. Kale kale. Tulwanye n'olutalo. Ssebo nkuleese. Naye essanyu lye nnina nkuggyeyo mu jambiya. Kasitozze eyo si nsonga. Kasita nkuleese wetta. Kati otuuse mu maka mu byaddala luli obadde ojja buzi naye kati ojjidde ddala mu bufumbo. Okiwulira leero ojjidde ddala. Luli obadde nga ojja byakukyala bukyazi kati ojjidde ddala kufumba. Naye nga tonnaba kuyingira lindako katono. Ayeyeya kubanga gwe ti munnange. Kati nga tonnayingira gano ge mateeka agafuga amaka gange. Etteeka erisooka tonkubiranga ewange. Nga nkukubira ki? Nkumanya olina amaanyi mangi nnyo galinga ga nvubu. Nandutu tonkubanga. Sisobola kukoonako. Etteeka eryokubiri tondyangako ebyokulya. Nandutu nkumanya olya olyanga buno obusaanyi obuto. Tondyangako ebyokulya. Sisobola bikulyako. Etteeka eryokusatu amazzi n'abagookya. N'abamazzi agatokosa obulungi. Yes, amazzi n'abagookya. Sigendanga mu kinaabiro nensangayo amazzi nga ganyogoga. Etteeka eryokuna olina okumpa ekitiibwa nga balo. Olina okumbuuza ng'ofukamidde si bye bino ebyokunneesimbako. Okiwulira ndi bbaawo. Olina okumpa ekitiibwa. Kiwulira? Olina ofukamira. Okiwulira Nandutu? Kati bw'oba oli lwedde ogoberera amateeka ago. Naye oba toli lwedde nkwata eryatuleese. Nze nviira. Okitegedde ekibadde ewaka. Tobirabye nti tuvuddeyo n'amajambiya kati oŋŋamba ndagewa. Mpozzi ggwe gwe oba olikwata naye kati nze nnyingidde. Munnange. Nandutu nno omenya etteeka erisooka lye naakakugamba. Ate kati liriwa lye mmenye oŋŋamba kuddayo nzirewa. Sivaawo. Gwe oba oddayo nze sigenda. Ate yitawo. Mpitaako. Kati Nandutu bannaye kati nange mpola mpola onswaza. Yanguwa.